Atenderezebwa agulumizibwe Owekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa okuva eri abalondoozi oba gwe muyita jjajja oba Ssaalongo Kalondoozi mu bumu, naye wano babeera batambulira kye tuyita egganda eryawamu mu bwakalondoozi, kubanga jjukira Kalondoozi aba atudde mu buli kinnoomu ku ffe, so wagattaganya amaanyi ago then tufuna kye tuyita abalondoozi oba the watchers. Waawo, kola ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza mu kamwa. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolerera kugenda mu ggulu, nedda, otudde mu ggulu omwagalwa. Obulamu bw'olimu bwe busigala, kubanga jjukira omuzimu magezi, Katonda magezi. Kyo kyo obulamu bwonna bw'ocorrectinze oba bw'ozze omanya mu lifetime eyo bwe bulamu bw'osigala nabwo ng'ovudde mu uniform. Oba mukitegera? Bangi ababagamba ebituufu, naye kubanga n'ab'ekizikiza nabo balina empandiiso zaabwe, babatega olugero lwe baabatega mu bitabo. Naye nga obulamu bw'obeera nabwo era bw'osigala nabwo, entegeera gy'osigala nayo nayo gy'obeera nayo. Kitegera? Naye nga Omwoyo wo Omutukuvu atudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kubeera nga oyambala ebirungo by'obulongo bwo oba Omwoyo wo Omutukuvu oleete eggulu ku nsi. Kubanga bazadde baffe abatambulira mu mwenda batonda bituukiridde kubanga batukuvu, era batonda bitukuvu byokka, yeffe tweddugaza mu lugendo. Naye ekyo tekikuggyaako butukuvu bwo wadde n'akeddagala. Kitegera? Ekyatuleeta wano kubeera nga tujjukira ki kye tuli. Twejjukire era twemanye era tutegeere nti tuli baana aba Katonda omulamu era nga tuli baana abatukuvu ab'obutonzi era abali bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi bwonna. Weewaawo. Ebbaluwa etandika bw'eti, yeffe bakalondoozi abaagalwa tuyimirira mu bumu, mu bumu mu birowoozo byaffe, mu bumu mu bifaananyi kyaffe. Abaagalwa, tulaba nga mulinnya eddaala eribayamba okusobola okubeera nga mufuuka ki kye muli ekya ddala. Abaagalwa, ebiro ebimu bibaleetera embeera ey'okuyita mu bulamu obutali buzibu, ate ebiro ebimu ne bibaleetera embeera ey'okusika omuguwa. Abaagalwa, tubassaamu ekitiibwa ku lw'ettaffaali lye mugatta era n'omulimu oba n'omuzannyo gwe muzannya mu muzannyo gw'obutonzi. Tubassaamu ekitiibwa ku lw'ekyo kyonna kye muzannya mu muzannyo guno omunene ogw'obulamu. Yeffe abalondoola. Tuli wano tubalaba nga tubalabira wala, naye nga okubeerawo kwaffe kumpi nnyo nga kuliŋŋanga kikoowe kyammwe. Kubanga tutudde mu mayengo agataggwaawo era nga tuli bumu. Tuzze tulabirira n'okulondoola amakyusa gammwe nga tetwenyigira ku kigenda mu maaso. Tuzze tulondoola era nga tulaba era nga tuwanirira tuwanirira ekifaananyi eky'obulamu eri mwenna, nga mweyongera okubeera nga musenvula ku mutendera gw'ensi ey'okutaano kati gye mulimu. Abaagalwa, buli kintu kyonna kyategekebwa okubeera bwe kityo. Tewaliiwo kigwa bugwi. Buli kintu kyonna ekigenda mu maaso kigenda okusinziira mu nteekateeka. Enteekateeka ennene bwaguuga eyo naawe gy'olimu. Abaagalwa, olwaleero twesowoddeyo okukujjukiza nti oli kya muwendo, era tuyagala tukujjukize nti oyagalwa era owanirirwa mu lugendo lwo olw'amayimusibwa g'olimu omwagalwa, kubanga olubaddemu emabega era nga wakisobola mu bulamu obw'emabega. Mu ngeri eno tuyagala tukujjukize nti guno si gwe gusoose. Kino twakibagamba mu bubaka bwaffe obuyise, ne tubagamba nti mwekkiririzeemu, kubanga mulina amaanyi okusinga ne we mukimanyi. Nga newankubadde embeera enzibu esobola okubeera nga ezze eri obulamu bwammwe, okusoomoozebwa kusobola okubeera nga kujja eri obulamu bwammwe, naye temuli eyo kubeera nga mulwanyisa ebyo byonna ebibeera bizze eri obulamu bwammwe. Nedda, mwajja musobole okubeera nga muyambala ebirungo ebyammwe eby'obwaddala, mulinnye eri amaanyi gammwe mukadde akaakakati, mufuuke ekyo kye muli. Nga newankubadde omwoyo gwammwe guyina enteekateeka, nga ggwe mbwannamunigina oyina ekyokulondawo, buli kiseera obadde nakyo. Mu ngeri eno kyandibadde kirungi singa weesiga enteekateeka ennene eyo naawe gy'otuddemu, okusobola okubeera nga oluŋŋamizibwa n'okulagibwa ekkubo. Ekkubo eryo lye wateekateeka ddala okuviira ddala mbereberye. Mu ngeri eno tubasaba muleme kubeera nga musika muguwa mu lugendo lwabwe oba mu ddemeeze lyammwe. Nedda, muli eyo kusobola okubeera nga muyimba, kusobola okubeera nga muyitamu ekyo kye muyitamu. Temuli eyo kubeera nga mutereeza ebyabalala. Nedda, mu ngeri eno tubasaba mutandike okubeera nga mwerabirira, mugezeeko okulaba nga muteeka obudde ku ngeri ki gye muwuliramu munda yammwe. Muleke ebintu ebyo byonna ebitakyabaweereza, kubanga kati mutandise okubeera nga mutegeera nti ebibafuga kasita mubeera nga muzze munda yammwe. Yeffe abalondoozi tuyimirira bumu wamu n'ekifaananyi kyammwe kyaffe eri okuyimusibwa kwammwe, era nga tubakkiririzaamu, tubeesiga nti mujja kubeera nga muyita mu kino kye mulimu. Kano ke kadde okusobola okubeera nga mwekkiririzaamu era mumanye nti ge mazima gammwe, era leka kibe. Tubaleka mu kadde kano mu ddembe, era nga buli kiseera tujja kubeera nga tubeera abalabirira era abakalabirizi eri okusenvula kwammwe okw'omwoyo. Buli kiseera tujja kubeera nga tuwanirira ekifaananyi eri mmwe. Abaagalwa, mweyongere okubeera nga muyimirira mu bifo ebituddemu emitendera egya waggulu nga temukoseddwa mayengo ga wansi. Mwesige nti ebintu bigenda kubeera nga biyasibwa mu butuukirivu bwabwo, era buli kintu kyonna kisobole okubeera nga kitonda eggulu ku nsi eryo lye mwagala okubeera nga mutonda. Abagalwa, tuli bumu era nga tutuukiridde mu bumu mwe tuyimiridde okusobola okubeera nga tubawanirira. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.